Ankubidde mugambye mwenna babiri mufunye mutya accident zonna ne zigendera. Beetomereganye nga bba ab'eppiki, naye nga sigamba nti waliwo emmotoka ebatomedde. Munnaabwe omu akubye U-turn, kati bonna ne bajja ne bakola ki? Abadde ava Maya n'aweta n'akuba U-turn, bano bonna bona kwe bajjidde ne beetomeregana. Okukomawo eno ensangi nga nva emaya okusanga akabenje ako ng'abaana banene ababiri ababadde bakolera wano bo bafiiriddewo, naye Isma mututteko mu ddwaliro ku Galaxy. Mu bitundu by'Ensangi, rather ebyemaya, emmotoka namba UBQ 691 Q n'emmotoka endala Toyota Noah UAT 157 A, oluvannyuma lw'okutomeregana nga kigambibwa okuba nti akabenje kakuvuddeko eno emmotoka Toyota Hiace zitomedde pikipiki ezibadde ziri awo mu kavuyo olunaku olwaleero nga omukulembeze wa National Unity Platform ye ayolekera e Masaka gyalina rally. Akabenje kano kalese abantu bangi nga bali ku bisago abatanategereka, baddusiddwa mu malwaliro ag'enjawulo, naye awo wennyini abantu babiri abadde ku pikipiki emu namba UFY 465 Y bafiiriddewo. Tubafunyeko linnya limu era enteekateeka zigenda mu maaso okumanya ebakwatirako ddala, naye kyetukakasa nti batuuze mu kitundu awo ekyensangi, era nga pikipiki endala ezonoonese mulimu UF UGC 380 MC Bajaj, UEJ 361 D, UFY 983 T, nogatako n'eri UFY 465 T. Waliwo endala ebadde teyinaako number plate. Okunoonyereza kwo kugenda maaso okuzuula ki ekiviiriddeko akabenje kano, naye nga baddereeva b'emmotoka zino ebbiri baliira ku nsiko, naye ng'emmotoka zo essaawa zino zikuumibwa ku poliisi yaffe Ensangi.